ekirondola omutindo gw'eddagala mu ggwanga ekya National Drug Authority kikutte abasawo 5 banyonyole lwaki eddagala erina okubeera mu malwaliro ga gavumenti ate lisangiddwa mu famasi zaabwe ez'obwannannyini. Abakwatiddwa bakolera ku famasi eya Namaliiri mu disitulikiti y'e Mukono. Omusazi waffe Kabituwe. Ekizibu ky'eddagala okubula malwaliro ga gavumenti kirudde nga kitawaanya bangi omuli abakulembeze, abantu ba bulijjo wamu n'abo abalondoola ebyobulamu. Abantu b'e Namaliiri mu ggombolola y'e Kasawo e Mukono embeera yaabwe bo ebadde yatabuka anti nga mu ddwaliro lya gavumenti kabeere panado tebamusangayo. Ab'ebyobulamu baawalirizibwa okutandika okukola omuyiggo okuzuula ekizibu ekiva era okuwunzika nga kizuuliddwa nti eddagala gavumenti lyesindika okuwonya abantu b'e Namaliiri ligwera mu malwaliro ga bwannannyini wamu ne famasi zaabwe ne baliguza abantu. Olwaleero abasawo 5 bakwatiddwa e Namaliiri bannyonnyole lwaki eddagala lya gavumenti ate bo lye batunda mu famasi yaabwe. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku ddagala mu ggwanga ekya National Drug Authority kitegeezezza nti abafamasi y'e Namaliiri kagenda kubajjuutuka bakolenga ekyokulabirako eri abalala kubanga obubbi bwe buti buviiriddeko abantu okufa. Twagala basawo so si mwe basibabika katidayo mu YouTube ntidayo mu YouTube wange okuba goli musawo nze ndi musiwa bikungu kunyimunyera nange ndikakola omulimu gwange owange kunyimunyera ne bannange mugambe tokkirizibwayo dayo mu YouTube eno tukkirizayo basawo bokka wakitodayo mukulu mugambe tukkirizayo basawo bokka. Ate analeeta mukama wange emisinde ati abo balaisisi abo balaisisi tumanyi mukama wange talina ebipapula bya ddwaliro lineeroyoyo ati abeera mukuyiriba n'abalaisisi naye sikusangawo naye mu YouTube amanya nze kirongo eky'amaato era nga ffe abavunaanyizibwa ku bya layisensi era nga siisenzeka seneganda wange oyo kabeyanju afande oguyu irimara ebigende binabiteze baperera amambula emibonzi emirire emiribara umusawo omuno bakoleka Nyaruzi ya ngoli ngoli laisi skoko. Nadi powori. Babari mami so sasa kilo. Take up kwa TikTok and Facebook. Sempulira bino bintano. Tumujanja baganda okuwona. Kyokano sente batusala ennyingi. Bayimamanyi nfunye ekirowoozo. Tutunde ebyenju bya maama. Tufune sente zigenda omujja mu ddwaliro. Wawona asuleko. Ajja kuyiiya kasita muntu mukulu ajja kuba abuddeyo. Dokita, tebaleko sente. Kakati dokita, nze mwatusabye nga nnyingi. Kati ddala dokita ng'otulaba wano sente tugenda zijja, batusaba tusalirako. Sikati nnyo ebigambo by'oŋŋamba ebyo birungi nnyo mbyagadde Oyagadde? naye binyuma nga mbigambe mukama wange kuba yatwala eddwaliro lineeno
Fayima tugenda kukola tutya. Siruwalira muli. Bamusajja bwe ali badalya naye nawe ojja okutegeera kutegeeza. Musawo. Sokoje musawo. Wasibyata musawo. Tubadde tulina kitwagala otuyambemu. Tulina maama waffe mulwadde nnyo muyi ali eri mu Facebook mulabu ya Facebook. Mulwadde muyi nnyo. Naye tusaba tuyamba tusalira ku kasente. Batusabye sente nnyingi naye naawe ojja otulaba. Tugenda kajjawa. Naye dokita tuyambe. Tuyambe taata. Temufukamira. Ngenda kubayamba. Kakati mama mulwadde. Nga mulabye. Muyi nnyo. Muyi. Eri gye muvudde babasabye sente mmeka? $5. Ngenda basalirako. Musawo gwendeserinze nina emikisa musawo gwendisalira tuyambe. Sanese okumuwoziina. Naye nga sirina basalirako. Mama mwasoma ddiini ki? Mukatuliki. Mukatuliki. Bawo yakola. Ajja kola. Mama ajja kola. Kakati mama wammwe ali mu size muwanvu munene oba medium. Olabye si yoyo. Ng'ali manze bwondaba. Ndaba bw'oli mu size. Buyinza kuba mutiikyawo muvule musambya. Jajjaja hapo. Eddagala likamula miti. Gujja kuba muvule. Gujja kuba muvule gukola nnyo. Bwe tugenda okukozesa. Kuba kati size yeeyo kiraba gwenga gwe size yeeyo. Bwe mpaka nkubajjidde keesi ebeera enyirira bulungi nnyo nga yakabi. Sikulimba tewakana muganda golaba. Nze nkubajjira keesi nenkuteramu n'akatto. Gwe kenyini weegomba okufa nga baye tonnaba kutuusa. Toli dokita. Ate siribeera. Teegomba nakuba. Nze mbajja keesi. Ndi mubazi wa keesi. Kati maama mmwe ngenda kumubajjira keesi. Muteremu n'akagundu wateeka olukokola. Ali eswala kwegala. Sikulimba. Mweno mufunye n'omukisa sigenda bayisa bubi. Ngenda kubawa keesi bawereko n'ennyongeza. Ngenda kubawereko ey'omwana omuto. Imikesi omuto waba afudde. Mweno temudda. Temuzika buziisimu eyo. Musajja mukulu. Weeraliikiridde. Naawe sayizi osobola okukubajjira keesi. Nkubajjireyo. Naye ate era lwaki mbonabona n'okubajjira nga mutudde kali. Kati kyemukola muddire ako kennyini ak'omwana omuto. Nemukabajjulako eno emabega obugere oba bugwereddemu. Nzikulimba kakati tulte mubwa. Akasente ngembagibagima. Sorry, kaya kama yazina. Baba, mwati akasente obuddemu mu nsi njala ngende bagibagima. Nja kuwowi. Obedda mmanyi twogera n'ekintu ekitegeera kumbe tolina magezi. Mama Fayima jja tugende mu labu ya Facebook. Kakati temutudde keesi. Naye naye munakola mutya mama agenda kufa. Musubika nno omukisa gusigaze. Kaseera amapimye. Naye kalina fuuti 25 kwataano poloti namba. Wenaye omulimu bantu bakanyambuka ne bawadde omukisa bagondesa mbawedeko. Kindamu gumu. Amanyira nyi. Olaba kuwe kubuda ekita katwala kwesiri. Bana. Nawe kupimye. Opima kuganda kwa tugire ngoye. Ne babo karuhonuka. Ninga kuye kungalabi. Gwenya. Netwaliro ly'abantu. Sibisolo, sibinyonyi. Katulumye ekitokoto. Sebeno sikoko. Ngambye ekitokoto mu YouTube. Eno nakwaya. Ekitokoto mu YouTube. Ate kukwata mutwala muteke ku kitanda omuteke kacupa. Lwaki ntawanyi naawe? Ngali ne tolirooza naloga abaliwo mwenye mugulawo. Tewaliwe simanyi kangenda mutekeke ecupa. Ameyo kirizibwayo. Eki? Kirizibwayo. Omuntu nga mugamba teno. Yena akukuba wakube. Nabadda esalina musawo gyebaleko mugyebale temutuusaako engalo yemwe abasawo engalo mutuusa ku bwina bw'abantu ebampiso anyway sijja ensindese kale nawe gyebaleko. Thank you very much. Musawo ensindese nina ebibuuzo byange bimazeeko emyendo wabindaba bisatu. Bizo siwuze ekisooka
Kuma musa. Lwaki buli wanywa omwenge nfuna kamunguluze. Kakati mukulu ekyo kankikumye. Go ahead. Omuntu yenna buli wonywa omwenge Enseko ofuna brain Thomas. Brain Thomas kikuviirako okufuna hypocrisy. Hypocrisy Kati buli hypocrisy bwerinnya kabakabizi kabakabizi ofuna zunzunge. Zunzunge Kamunguluze. Musawo Wangi onywamu kati gonnanya biki byotategeera nze bintu nabisoma. abisoma you study well anyway kibuuzo ekiddako ngende Buuza sirina ebikola ebirala. wamma musawo lwaki buli lwenywa omwenge nfuna kamunguluze. Ekyo nakikuseemu kyekyasoose. Obadde okibizemu kyategeera kambuze ekyokusatu ngende musawo saagala nkutawaninga emirimu gyo. Okay kibuuzo ekisembayo wamma lwaki buli lwenywa omwenge nfuna kamunguluze. Mukulu ddayo ku YouTube. Don't touch me. Don't touch me. Do you know me? Tumbakas. Oh, please. Monokotoidana. Go. Muso, you are so beautiful. Beautiful. You want to go now? I tell you, Again. Brum, that brum. Linda, go. This baby simani kuolena. Bompana wala na malaika. Chogoya wakalina mwenye. Mwaya kulekete. Elani kulekete. Shanga mtu aliyo. Ate kugamba imira ayongera kuduka igenda. Ifane bate ngenda kusiba. Are you stupid? Yes, you are stupid. Sebo. Tokuma. We. Obadolo ozosobola kuduka nale kanze. Osobola kuduka nale kanze. Nze bolama. Nakoma pe onakikwata. Ola bikawa kuba. Gosobola kugoba empewo n'ogikwata. Atolo za mpewo yoka. Nze nateeka mbalasi Masaka nakisoka mbala. Yali ndwadde. Tozanya nange. Nze njagala license. Wanataka nyokuta ebiwuka tetagala license. Njagala license yakuta biwuka oyo. Olowooza biwuka kwota talina abaana. Oyo biwuka kwota talina abazadde. Oyo biwuka kwota talina bakyala. Ebikubirwa n'abakyala. Owange, gwe tolina bakyala. Nange ngeno mpita ku bantu nga bamazeeko emirembe. Sebo. Leka kumonyola bintu ataliyo. Anita nawe mpale nsala akabina. Eyo kintu mulungi nnyo. Njagala salene mutaka. Oguli. Omuli. Salene mutakawo. Mwina bye mutali. Olaba muli abunyonyi bw'Italia na nnyama eri awo ate nga mulimu n'amagumba. Olwo gamanyi omutali yadde eggumba. Sebo, tozanya nange. Nzale kamanyewo. Anita nawe. Tajja kukuta. Akwegala license wano. Abange! Lwaki mutulekanye? Omuntu ndimize ndowooza butya bwetekana mukuba kusenda ate namwe mutulekanye. Gwagala buzibu ki? Omwana muyomba kino kyafaana ekitategeera. Sebo, tokuma. Gwe nawe Mama, nze akusiba. Bakatino Yesu. ejja kwogera itanda sitaani. Kati muna muleka agende. Tajja kumuta. Muleka agende. Tajja kumuta. Kugamba muleka agende. Mama, okayana nange omanyero takoze. Aganya okuwa gusikolaza agenda pale minyago yetalina famire. Good. Mama, tokayana nange. Leka kukayana nange bwoto. Tomanyero takoze amala kakayana. Kugambe tabu nagende. Kugambe Tajja mutego. kumuta. Sebo, monola mama. Omwana muyomba nze nsitabikungu kwenye munyeera mpozzi n'obukoko obubojjogera ebijanjalo byabwe nditasoboka. Otta n'enkoko. N'obukoko muttira ddala obwo. Oyagala kutta namukwaye. N'obukoko muttira ddala. Mama, olaba mbwawo. Afande eyo simbwa. Eyo simbwa. Okugambye sirimbwa mpozzi nga ggwe embwa. Okatono kiki. Eyo mbizi. Obwedda ndowooza omuntu gw'embaliriza olina n'amagezi kumbe nawe oli musiru totegeera. Oyagala kutta namukwaya. Kalabe kuneekaddugala ng'eddiba lya Bayibuli. Nemaze. Ate bwe mbeera kuteekako musango bbiri.
musango ya mbizi kuduka kutusa mukumi ya gwanga ne musango ya mbizi kutabyuka nga talina layisisi. Nyabaza! Turn around! Bannange kaliko kakugunyu aliko muwula. Kumba wenda alina kabirizi wano. Naye kakapa. Okay. Naye nza kulia. Nina kulia matooke. Nina funa katungulu. Mfune nyanya. Mfune mboga. Mfune pilipili. Pilipili. Wanza kulabirawo. Akanongoleki. Otalia mama nyama. Hey. Batwale ku polisi. Taja kukula ku batwala kabeleke kwa polisi. Tuende tembea. Afande. Stop saying afande. Just ngenda kulira matoke. Gwasema nagambye kolaki? Sakugambye tekenda mkwaya ku kitanda. Nakugambye eddwaliro ly'abantu si lya misolo. Kulya mifulumya ekikokotyo. Kinda mugumu. Ekikokotyo. Nakwaya. Kagende kugeme. Bano badde balooza basobola okukwata. Yinza mudwaliro eryange kati mbadde mu toyi tikitooko. Somama. Sebo. Nzalwa kutwala mukisala kutegeeza. Tono twaliyo bagenda kamenya wasi. Wagenza okizula nti tolina license. Ate eno twaliyo tali ku mutindo ya twaliro. So, eno twaliyo fe bagenda kamenya wasi. Long young boy. Wali ozimbyeko yadde toilet olyoka ogyemu opooganira ng'ogenda mmenya eddwaliro lyange. Sebo. Nyavima bekuva. Amamafu sali sindire. Nzagala license. Ekiwandiikidde nti ayagala okuwa akasente ka Bazanye nja okuzikuwa. Ne license nemwogera nti Nze sagala mbayalisi. Nzagala license wano. kandireete. Okakasa license ogirina ku. Ndiina. License mulete wano mangu. Kati balowooza nsobola okukoma waawo. Kyonkaliyomye. Kuta. Mutamusinde ekwatako. Nyweza mama, ulira. Ambulanti. Tuomkwata kukwatita. Tukate omutamu. Ugana okuwasa okukaza omubiri nasooka kola training ya kunyumba. Ondese wano ogwe. Wabula kugamba nkukwate kugambe nti nonkute. Ondese wano ogwe. Gwe kano wamba nayisa amagezi. Nti nkwatako mangu. Yabo. Siddamu kuzaala. Tono yasembi mama. Tuse mu ddwaliro otasobola okutambula. Nakola ki munaku gwoine emmotoka. Tugende. Obusawo bwa wano. Gwe kiki? Omukyala wuno muzito. Muzito biki? Gwenye batambula. Mama tasobola ali mu bulungi. Olaba ente esobola okuzaala omwana kati gwe omukazi omukulu asaba n'emmere. Mpitaako. Okwatirira waki? Muleke atambule. Weyitawo. Twala nnyo bwo. Olagawa. Zeeri akatwe. Mukama Katonda amenya kugyawo ssente eddagala ebikute bikyatambula ate bikuba byekyamazzi. Buli omuntu akyekikuwa amazzi gyoli gyona alyawuula. Bamulongooseza mwaka. Owaayi. Bibikakolike. Mpola. Baby nzadde omwana. Afaanana. Yakumalayo. Nakitegedde. Engeri gye yakulumyemu nga tayinza kutanfaanana. Ozadde omwana mulenzi. Mulenzi. Ngenda kugulira ebyenda by'engamiya. Ye bado ogenda kubijjawo. Mpulira biri Saudi eyo.
Baby webade. Iyo yini uli ndozi yangu. Nanga abantu gatali kuto. Musika wake nini? Bajjuza. Nati kwenu. Bueno! Como sai agora? Olha bem vozada. Como fala na gudio? Nenda bila ulinga attachment mtu wangu sibaki miaka mwenda. Ndio ndio David. Ndio bwana kulinga sike. Ndio kama ji. Okina no kugira. Au kugere mukaba abantu abakulu. Amani tutenyo mu rugo rwa mama enjala ennuma. Paketi z'amandazi kkumi. N'ekidomola kya gwete. Ati malose kikyatu. Na mwana wange. Kulegedde. Nyama. Ndiri muwaliza abana kawere sikulaba. Nza kugambe omala okuzaala. Leeta omwana tumugende. Mukama wange. Mukazi wo nga waki. Namugambe wamala okuzaala. Aleete omwana tumugende. Omwana wa yakazaalibwa. Twalina okumugema asobole okutangira ebyo ebirwadde nga tetenanse n'ebirala. Nyama. Omwana wange. Omwana yose ogweva okuzaala. Mama, ndi serious. Ngamba omwana gwe wakazaala. Omwana yo ogweva okuzaala. Yono omwana. Tugende nkugeme. Funidde ebizibu mu ddwaliro yennyini. Yagogo bakazaala. N'obuuza naye bya kisiru. Musawo mpaako naawe. Tere! Nasonyiwa. Tere! Musawo, omwana wange mukwateeko. Nakukuba kwe nyondo. Kyuka kyuka. Ninayokolera kyuka. Omwana gwolaba wange naweza ssaawa. Ndi kyuka. Bakose. Nyama. Pita! Musawo genda olyabe wammwe. Kalaba obutama. Mama aliwa. Nekukwatako okuzi. Katana kaliwa katalina magezi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkosa kyoto kino, ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwaliro ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku kyoto kino n'osula akabani n'enkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya, n'ompereza amannya. Naye nga sula mu kyoto kino, n'enkusembera edduwa, n'enkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Amabanja ge bakubanjiza gonna. Gwe yalema okufuna okuweebwa ajimiti, nkompereza ebiwandiiko byonna bye bompereza ng'oli e Bulaaya. Mbikwata n'embizinga ne mwandika kapapula, n'embisula mu nnyanja, n'ensaba Allah gwensinza asumulule ebyo bye babikulemeredde. Awa visa agifuna, alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna. Nsangibwa ku namba 0752 87 15 15.